Bano batidde nnyo we twogera enkyaleero ate poliisi ekedde kuzingako amaka g'ekitebe kya National Platform okufukuuza byonna ebiriyo. Bano balowooza nti eno wali abantu abeeteeseteese okugenda nga ttaano okukima His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwaini bwe batyo bazze babajjewo babalemese ng'obudde bukyali. Wabula tubagamba nti mutidde nnyo ate okutya kwammwe tetujja kukwatako. Lino eggwanga si yayo lika Dr. Museveni gwe abakozesa okukola zino ensobi. Amawulire ge tufuna gatulaga nti ekiri ku kitebe e Kamwokya kifumba mmotuko anti His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwaini agenda kuba akomawo mu ggwanga. Kati bano n'obutiitiizi bwabwe bwe batyo bakutte batute ebyo bagenze ku kitebe kya National Platform e Kamwokya ne bawamba ebintu by'abaana ne bagala n'okuwamba abantu. Naye tubategeeza nti byonna mubikole naye nammwe ogenda kwammwe kwengedde. Eno Uganda si ya Bannayuganda olunaku lwankya. Nnaku z'omwezi ttaano Bannayuganda fenna lunaku public holiday tukeragenda Ntebe. Bano mbaleke bakole katemba kwabwe. Baadde balowooza nti tulina abaana babali awe e Kamwokya be tutendese abagenda okujja okubajja mu Ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Nenaffe twongera obategeeza nti naye tuba tetubatendese nga tebaliiwo. Bannayuganda bajja kusituka omulundi gumu olunaku lumu bagambe nedda enough is enough akamanyiiro kammwe ke mututaddeko kamala era babajje mu Ntebe. Bino byonna bye muliko ebyokutiitira ffe tebitukwatako kye twagala eggwanga laffe okuliza emikono gya bannansi Bannayuganda abatuufu abaalwana okulaba nga Uganda ebaako ettaffaali lyegenzeeko oba nga Uganda yaffe eno enunulwa. Tetugenda kuba nga tutambulira mu nkwawa z'omuntu omu olw'okuba alina ebigendererwa bye ebirala olw'okuba nti yoseete buhabulwa ye agamba buli kimu yakisobola buli kimu yaliwo buli kimu yekamala byonna wa Uganda nedda. Ekyo Bannayuganda tukigaanye era tukigaanidde ddala. So embeera bw'etyo bw'eri. Fred Enanga talina bwayogera ku kino ekintu naye nga bo obunkenke bungi nnyo naddala wali ku kitebe kya National Platform e Kamwokya. Naye nga tubagamba byonna mubikole ne muli ku kagendo kammwe temulina kye mugamba ggwanga. Abantu bakooye, abantu babategedde, abantu banyiivu, abantu bakambwe, abantu bakooye gavumenti ya UK Dr. Museveni n'akabinjako. Mwe mwandibadde mukola ekisoboka okulaba nga mulekulira abantu ng'obudde bukyali ng'ekizimba tekinnasamba ddagala. Kuba tekizimba bwe kinnasamba eddagala mugendagenda bubi nnyo n'okusinga w'omwandigenze kati ng'abantu babawadde chance mufulume mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga bungi. Bannange kigenda kuba kyawe kyejja nga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwaini atudde mu ntebe ng'obuyinza bukyuse. Bannange nga buli kimu kikyuse Mukama Katonda. Mukama Katonda kigenda kuba kika, kigenda kuba kika, kigenda kuba kika. Amazima ga Katonda mugulu tugenda kera wali Entebbe International Airport Antony President yatuyise dda. Ate kiki mwatalabye ebipande byayise dda bya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwaini yakowodde gwe Munnayuganda yakowodde buli wamu w'oli okujja okubeerawo nga munnange ate olaba obeerewo ng'omujulizi nga tuggyako omumpembe agenda amazeeko emyaka 3 mu 8 ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Jjangu obeewo ng'omujulizi w'eggwanga lyo. Nga ttaano alimba. Polisi nga ttaano ku deployinga every 1 kilometer. Teri muntu kusemberera kisaa. Kati weeploy omanyi bane nanga agenda n'ansomera akatamba nakalese. Kati weba deployinga every 1 kilometer nga from here to Entebbe kati olwo bomu neyabika mu Kampala bakola bati. Obwaini omutegeera wa obwaini asalo funtukira erwana wewe ziri 1 million match era kutaano is a public holiday 1 million match kubanga kati era n'owogera mu tawuni okole kakati olero lunaku lufu kubanga kati era ngamba Bannayuganda wano bagenda kuyiwa polisi buli wamu ne kati Bobwaini oli bamwita ani gundi bogebo onsolo mugano okujja kubanga era lwaki ngamba Bannayuganda okukima ku Bobwaini. Ekisooka fayiro ya Bobwaini bagijja ku CBS ne bagitwala ekibiri ku CID kati abantu ba CID awe ba drone
basoro mukwatira ku kisaawo ne bamutwala zo mukwata sikina ko buzibu ne muganda wange engeri omusajja Museveni gyakankana mwe nakuzibu tosobola muwa boboyi ne bamuteeka mu drone ne bamuvuga okupata ipaka kiwuli you are not sure kibasoro mukola mu motoka eyi kubanga kyenna bamukola oba biso oba kiki anything they can do kumbiri gwe kati lwaki ku mulundi guno loza bannayuganda bagayi bamukimu nti pressure gyataddewo yonna world over ne bagaka bamukime kubanga bategedde bano baagala mukwata n'achievement anyway kubanga kati Museveni gyeyali yeyagalira e Bulaaya nga yagetageta abazungu bazuukuse kati bamuwola ssente ati is on risk kyobola Museveni waalivaako kubanga era ssaawa yonna ekintu akita buli nsi yonna any country ewadde Museveni amabanja nga twagibuusa neemala gammwe tugenda bagamba omwaka wa Museveni nga mugalya naye kwekiri omusajja wa Burkina Faso Nijana wa baabaza owe Nijja teyakambwadde yasose n'abala amabanja agedda n'abala aga recent n'agaaga naga recent mafu zinendagano nfuzi mwaka wano n'omusajja nebakola n'ambasada France okuba Nijja ne baddira uranium omukulembeze wa France wa Niger gwe baggyeko yaddira uranium nga pa kilo agitunda half a dollar naye nga ku market euro uranium gwe bakolamu nuclear uranium eri mu dollar pa kilo bwati nga ali runga wali ali mu dollar runana naye nga wali okumujja mu Niger oli yasaininga half a dollar byonna ne babisazaamu n'ambasada ne bamugula naga tugera byetundira kati Museveni kyokola Museveni tasobola kulaga ndagaano z'amafuta ga wano ge yaguza abafalansa toto France lwaki ensi ze yafuga zijefuukira nti teri nga Bangereza Abangereza wadde bababba naye babalekeramu nti mwezimbe France ebyobugagga ebikima afiya n'amafuta ga wano Museveni twamusaba endagaano z'amafuta wano yagano yatugamba nti ye yazula amafuta era gage tuzimulekere ninga opote si, not nga ne Uganda nga tenalawo abazungu bazula amafuta obote n'ayagala ogasima Museveni yagasima agamba gage ezo n'endagaano tugenda zisazaamu ojja kulaba n'ebizimbe bya France wetunakwata bonna abatubba kati His Excellency Bobo Wine akomawo nga kitano you never escorted him nga agenda lwaki mwagala omulala anti kakati wano waliwo events ez'enjawulo nkugambye ekisooka bwe yaveeruweeru n'agenda bagamba yakola statements ezaawula mu mawanga kati that's one ne badivopinga fayiro ye ng'eri ku CPS kati fe abakyalina intelligence munda kati ab'ekibuli bwe bagina ekibuli fayiro yo weetuukawo bali abasajja tebambala uniform baba muleeya kubanga kati bakolera Museveni balina bye basobola okukola polisi yeetakola you rather police okukwata si bakibuli aboolaba batambula nedda ebintu byafa wanoa ebintu byafa gwe bagambye okyola musanyufu nnyo okulaba ng'ojjoli ewamagye genda olabe polisi yonna Uganda polisi okyola yagikulembera but asinga obuyinza edeputy we buli deputy we gwe baleeta genda olabe waggwanga ki yalina obuyinza head of operations ne budget yagiine ya polisi ye deputy we okyola naye okyola ye mukulembeze wa polisi gwolowooza okyola aba musanyufu kati ebintu bya wano byonna bya akadde kaweddeyo akadde katuuse ennaku z'omwezi nga ttaano bannayuganda mwenna tubakowodde mujje tunonde ebyobugagga by'eggwanga ebibbiddwa abasajja abatonotono mujje tunole tulabe nga eggwanga lyaffe eribwako ekyenjawulo kirituukako anti ennaku z'omwezi nga ttaano baganda baffe emikwano gyaffe tuwa baasigala mu nnyumba mwenna muyimukiremu mujje tunonde eggwanga akaseera kano ke tulina bannange tubasaba tukakozese bulungi tukalage tukowola ensi yaffe okulaba nga ebaako ekyenjawulo kyetuukako tujja ennaku z'omwezi nga ttaano baganda bange temubaako kyemwerabira temubaako ki mwenna tubakowodde mwenna tubakunze bino ebyayo seri tebukabula byaliko
tebina chibitu yamba, tebina chibitu gatako wabula fe, tugenda kununula gwanga enakuzo mwezi nga tano. Anti hizi kusita inagensumbwa. President of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, omununuzi he sacrificing abyonna okulaba nga tununulwa wano wetuli, baganda bange, bana Uganda banange, mwena tubakowodde bambi muje enakuzo mwezi nga tano. Mujiba nange tunonegwanga tetuina go tugenda kuleka wale wakabadi ya kawade South Africa nga wagambo wa mama Zari ya wadibu zimbabu kulemesa abantu bagenda kugenda kuchima his excellence Kyagulanyi Ssentamu ne munange chitu sciences anti bana Uganda baba de balaba ila nyagala mkwe muganda wangono kwa tubulida olukwe huwele wabali nye nchiteke bali nenevo zecho kubidi wachi mkasera katini nyo embaga eno gyeri naye tebakkirizaako bantu, tebakkirizaako bamawulire, tebakkiriza kintu kyonna kigikwatako okufuluma. Engamba nkabya waabwe, tula weesirikire. Naye mbadde bino ebintu byonna njagala bissa mu luyimba, fulumya oluyimba. Naye luyinza olwawo tuuka ku bantu nga biwedde. Enjaka nzije ndobawe mu bujjuvu. Ababa abalwagala obaba nababalwagala wano wenyini nyini woluje ojoddo sanga zo manyite balunkubira nenga abana be South Africa mwasalawo bannaye muli bazibu kino kye mukoze katunatali basonyiwa enzi teri basonyiwa omalo kiseka ne banno ba plani bibani n'abana ba people power embaga ya munafe ama tijibona chakudana ruo njadubawa incha sikina balu isa njadubawa incha na hiyo bantu undelu tuunde anyway abana alu agala mujaduno nyako kubana ngesija kubwa mtu wa lugamu nganze na hitu minkiriza nizo kwa galo kolo lugamu nga na hitu mulu waga nendo sabuli mtu wa kilizi wukua na disisiye mtu nga wabidabe wadadalanga wabidabe tinze ndi South Africa sinza kunyumirwa bintu bitambuddate ne mbinyumirwa nzeka naye banjagala mbinyumirwa ko namwe banange atenge chinte muddo kogira ko kati kyo mukulembeza anja njogedde ko nangamba anti mukavya tatawo kati ate bwayogedde kutata wange ne ngamba mama embera na feje tuli musinu njirwachi nsirika kati nange bibe nalabye encha nja kujambi bagambe byonna byonna analysis yo nabwe badde badde people power ibadde kumbaga lwache mbage ko ride nzene e president lwache president atuta amanyi gembaga na lwache bituse kumbaga byonna bituse yo bwembanga mubitegedde banange Ebyo nno bye byatuse ku mbaga y'omukyala Zari Hassan nabyo mbikuleetedde muganda wange byebyo munnange ebyagituuseeko ne nga tubategeeza nti Uganda ya Bannayuganda. Bannayuganda muyimuke mu muve mu kutiitiira tewali kyechansi kye tugenda kufuna ndala tukozese bulungi okulaba nga tununula eggwanga lyaffe. Akaseera kano ke tulina bannange tukakozese bulungi tulabe nga Uganda yaffe ebaako ekyenjawulo ekigigattako. Anti munnange Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellence again. Agenda kubanga akomawo mu ggwanga olunaku nga tano fenna twesunze okubanga tumukima ate gwe munnayuganda oba ogambayo ki oba tolina kyogamba Uganda ya Bannayuganda era Bannayuganda be balina se esembayo ku ggwanga lyabwe kale baganda baffe mwenna tuwegatte wamu tulaye nga tununula eggwanga tewali kigenda kugaana. Mwe Bannayuganda abakyali abakyawoza mbu biki mwe mumanyi ne nga Uganda yo ya Bannayuganda. Amina nakulwancya mwenna muyimuke muve muzi diversion muve kwaba abajja abanoonya ebyabwe abaagala okukyankalanya ffe tuli kimu tutunulidde kimu kya ntebe.